isn't but of God. Wumuletera ekintu ekikola n'omugamba waletadde muno kasente ng'agamba ezo sente z'ongamba oba tugeze miliyoni munga agamba ezo sente entono nnyo sikiwo oba sinaakola. Wumuletera ekintu omugamba kyetaaga miliyoni kumi ng'ajjanga agamba ati miliyoni kumi sente z'oyogerako nga nnyingi tezifiremu. They are never too late or too early for an opportunity, but they are always present and off guard. They tend to think more than a university professor, but do less than a blind man.